Yes, mbaniriza akadde kano. Mwasibye mutya? Muli mutya? Ngenda kubasaba musubscribinge ate munyige ne kale bagita Faali TV gyensengedde okubanga etabuka akosa n'okukyuka. Ennaku zino ebintu bigenda bikola ki, bikyukira ddala. Abasajja n'omunene batase okuba nga kola ki, bayonsa abaana baabwe, tebakyekooya n'abakyala. Ngenda kuba mbikutuusaako byonna byonna wano ku Faali TV. Gikugamba nti stay on YouTube platform ate osigale nga ogifollowinga, bagiyita Faali TV. Ki okusinziira ku basawo kiraga nti abasajja si kyangu kusanga musajja nga asobola okuba nga ayonsa omwana, newankubadde mu byayita oba ebiseera ebiyise emabega gye bali abasajja oluusi abakola ki, mbu abasobola ne bakugamba ne bagamba babakyuse basobola okuba nga basobola okuba nga bayonsa omwana, naye kiba kizibu. Ebiseera ebisinga kizibu. Bagamba nti abasajja oluusi abagezaako kubanga banga bakola bino be baba bafiiriddwako bakyala baabwe ne balekera abaana nga bakyali bato. Gamba si byangu, naye akafaananyi oza okalengedde akowa musajja ng'ayonsa omwana. Ebyaddala bagamba mbu edda, mu biseera ebyedda, abasajja bayonseza ddala abaana, naye kati nebuuza babayonsanga batya? Abasawo bagamba nti kisoboka, kubanga bagamba nti ebiseera omuntu basobola okuba nga bakukyusa hormones zo, naye bwetegereza obungi ku basajja ebiseera ebisinga neba tebitegerekeka. Ekyamazima byo tebitegereka. Simanyi omwana ogwe yadde ayonsa oba yabadde afunamu amabeere. Ndabanga ekizibu, ndabanga ekizibu niba bakukyusiza hormones zo ne bazifuula ez'abakyala, tolina ngeri gyoyinza kuyonsaamu mwana. Ati nebuuza, bwabagamba nti abedda basobolanga okubayonsa, ddala kituufu abaana bayonkanga naye nga bafuna mata? Kweri kisoboka kweri. Bagita Faali TV, gisubscribing onyige kale ono si onyige ne kale ono si gwe nsoose okuba nga ndaba nga omusajja agezaako kuba nga ayonsa omwana. Ndaba ne munnansi w'eggwanga lya Philippine gwe nalaba omulala. Ebiseera ebisinga bano baba ssemwandu, baba ssemwandu bagezaako kuba nga bayonsa omwana. Ekyebuzibwa mu mbeera omwo mubaamu amata, kubanga ebiseera ebisinga abaana bayinza okuba nga bakola ki, bakugamba, kubanga bo abasawo bagamba tebamanyi oba essaawa zino kikyasoboka, naye nga kiba kisoboka lwakuba tekikyalabikalabika nnyo ng'edda bwe kyalabikanga myaka egy'edda, myaka egy'edda, kubanga waliwo kye bayita nursing, kwegamba a baby kuba ndowooza nga kumuya okumuwa amata tukita breast feeding, ndowooza ya breast feeding. Ebiseera ebisinga bagamba nti omukyala asobola oku breast feeding omwana gw'atazadde, bagamba bwe ekyo kisoboka, naye ate omusajja bagamba nti kisoboka naye emikisa mitono nnyo, tekimala gasangasangika. Kyokka nze bano be naakalaba balaga nti munnange bayonsa abaana ate abassemwandu, oluusi abakyala be bakoze ki, be bafuddeko. Kati ngo mbagambye nti n'omulala gwe nalaba munnansi w'eggwanga lya Philippine naye ng'ayonsa omwana, ndowooza omulengera omwana ku bbeere. Manyi bagamba nti omukyala ky'ayinza okukola ate omusajja akikolera ddala bulungi nnyo. Bwe bagamba omukyala ky'asobola okukola omusajja ate akikolera ddala bulungi nnyo. Bategeera nti bwe kuba kumuyonsa amuyonseza ddala nakkuta. Naye bannange kikambwe kiri mu nsi muno, kikambwe nga emyaka egy'edda mbwe abasajja, myaka gy'abajjajja abaasookawo awo, myaka gya mugyeyo munda eyo, mbu abasajja bayonsanga abaana. Naye kati kino kati kitono nnyo, kikyalabikalabika ng'edda bwe byabeeranga. Ababikolanga batya? Babikolanga batya? Kubanga n'abasawo bennyini bibalema okunnyonnyola, bibalema okunnyonnyola, kubanga bagamba nti kituufu wakyaliyo abayinza okuba nga bayonsa abaana ebiseera bino, naye tebiringa nga biseera eby'edda. N'ebyo ebyo mbu olina okugenda bakukyusa hormones, lwakuba ebiseera ebisinga si buli gwe bakyusa hormones nti aba asobola okuba ng'ayonsa omwana. Tebategeera ebiseera ebisinga abasinga ababayonsa bano baba bakyusa zi hormones basobola okuba nga bafuna amata ng'ag'abaana ng'ag'abakyala mu mabeere, bibaba nga biwanvu nnyo. Batogenze fuuka mukazi kweri, batogenze fuuka muli wa bisiike okwekyusakyusa kweri. Ambagamba nti ebisesinga abasajja babikola ku lwa bulungi bw'abaana baabwe, abaana baabwe obutakola ki, obutabafaako mbololo. Ebisesinga oluusi abakyala bafa nga obwana bukyali buto nga bwetaaga amabeere, amabeere ng'ag'abamaama, nga toyinza kumuwa mata ga mu bboto ag'omunywanto. Kwegamba bitabula, bikonfusinga, naye nga just kwe followinga osubscribinga onyige kale bagita Faali TV UG. Ensonga z'abasajja balogezaako kubanga munnange bayonsa abaana, abaana baabwe abafiiriddwako abakyala, abaana nga bakyali bato bagenda bakyusa zi hormones nasobola kubanga bayonsa abaana. Information gyenkolako gyenkola ki gindaba etrendinga era abasajja bangi babikolera ddala. Nze mbagambe naakalaba babiri, ono lwakubiri nasooka kulaba mu Filipino, nasooka kulaba mu Filipino ng'amuyonsa ssebo omwana nga neewuunya nnyo mwattu nga ŋŋamba owa nesibifaako naye ate ngeza okulaba nga ndaba noono ne ŋŋamba naye nze kinoonyezaako nga balaga nti eriyo oluusi abakola ki be bakyusa zi hormones naaba ng'asobola okuba ng'ayonsa omwana, naye si buli omu. Kibategeeza nti osobola okugendayo ng'obyagala ne bigaana, ne bigaana n'okuba kukyusa hormones ne bigaanira ddala, ne bigaana. Kisoboka ne chances teziba nnyingi nnyo, tebiyinza kukola, bigenda kukola ki, tebigenda kuba nga bikola. Abali mu Iraq, abali e Russia, Saudi Arabia mu kibuga Riyadh, abali mu ggwanga erya America University of Chicago, abali e Germany mu Berlin, abali e Spain mu kibuga Madrid, Uganda Kampala, abali e Kuwait, mbagamba nti muba nnyo kubanga mugifollowinga, abali e Qatar mu Doha. Nammwe mbeebaza ne mbagamba nti mwakola kyamaanyi okubanga mufollowinga Faali TV. Bani amawulire mba nago each and every single day. Gwe buli lunaku olukya ku nsi kuno ky'oba omanya nti updates mba nazo eziba zitambulatambula okwetoolola eggwanga lyattu Uganda. Likinga, commentinga, ate osubscribinge onyige kale. Nze mbalengedde abasajja abasinga tebakyekola, abakyala bafa nga balumbisa amalwaliro nga bakole ki, bakyuse zi hormones. Naye abamu tebagala kubanga munne bawa abaana mbu amata ag'omu bboto, naye ebiseera ebisinga oluusi waliwo oyinza okugamba ne bigaana. Aye n'okukyusa bi hormones ebyo kiyinza okukukosaamu oluusi newankubadde maama. Abasinga bafa ku lw'abaana baabwe naye baaba si byangu, si byangu, si byangu, si byangu. Bye bannange bitambulatambula akadde kano bagiyita Faali TV gye mbeere bulungi, mweraba, mbagala nnyo.